Mu bifo eby'enjawulo we tutuuse tusanze abantu bajja kasoobo okwewandiisa ng'era omuwendo gubadde gukyali mutono. Eno abakola ku gy'okuwandiisa ne bannakibiina bategeezezza ng'abasinga ku bantu baabwe eby'okwewandiisa bwe bagenda okubikonga olusu oluvannyuma lw'okuba nga bamanirenda babajjako endagamuntu nga babawola ensimbi. Gavumenti etuggirewo okugamba nti atalina nanga muntu tebamuteeka mu yerobuuku kuba tugenze okuzuula ng'abantu bajja 40 yeririna kenanga muntu nga 30 galina ziri mmanerenda atezi muzagwa bamba singira omuntu chinomu na mola kasente atasoro kufuna mwaka wunga tusanze nokusomozebwa nga enanga bantu bafe ba nkonome bakubye enanga muntu baziwo bazi singa mu banko obola bo meruse atwa tusaba fa bali kushalaba manyabe enyale mu fa batufu baba gondeze mu na yenambe nyinji bajjanga tabanyandanga muntu Tanga munta bamubasteka mu banka saba kunzi wabavubuka ba NRM mu gwanga Joseph Sewava Mukasa koni gonza gamtesa sira akulira abavubuka ba NRM mu Masaka balabudde abawandiisa ne bannabya bufuzi okwewala okuleeta emivuyo mu register naddala nga bateekamu abawagizi baabwe abatali na ba NRM bakama baffe kuwedde ekyaleetera president okugamba nti buli muntu agenda alonde Chava kulaba nga register ze na alimte zaatambula bulungi. Singa zaatambula bulungi nga zino okutambula tetwandifunye byaliwo luli. Bannaffe ne beyambisa omukisa ogwo ne basunsula ba candidate abanafu basobole okuwangula NRM. Abantu baffe baweddemu essuubi. Abantu baffe babatiisatiisa tesobola na kwambala saati ya NRM. Tebawandiika bawagizi ba muntu. Bawandiike. Azo kuwagira ekibiina mebera memba wa ekibiina so si kuwandiika muwagizi wa muntu ebimu ku byatusuula mu kalulu kali abantu bajjuza nga registers naye nga bajjuza mbawagizi baabwe ye minisita omubeezi wa microfinance Cheyune Haruna Kasolo asinzidde ku mbeera eriwo n'alagira abo bonna abaggyibwako endagamuntu okwekubira enduulu ku poliisi era n'alagira poliisi ekwate bamanirenda bano bonna mbiro wabanga waliyo manirenda gomanyi tuwagenda kuole n'otekayo endagamuntu naawe kenyini wali badde olina omusano naye ku mulundi ng'otolina njagala ontegeeze manirenda oyo mu bwangu ddala oba genda ku poliisi kati omuntu oyo akwatibwa tewali manirenda yenna mu Uganda akkirizibwa kukozesa National Identity Card ng'omusingo oli kwasinzira okuwola ssente Sarah Kakoza, Rest TV, agaliwo kwemu.